tubadiniza na te ku show ya fene nganzi as fe ngabuli jo show ya feno etambulira ku mbeera ya feyensi nti ebintu byonna ebibeereeyo ebibakyankalanya ebibawa ebirowoozo naki byetujja wano ne twogerako show ya febera wo buli sawa 5 re sunday ne sawa nya buli lwakuna ekawungezi ekuleterwa engano kaswa Kaswa baking flour yengano esinga obulungi ennyo kubanga ngawa mutegedde nti coronavirus yazze government etukutira nti to stocking a supplies bera ne paka zeze ngano nga mukaga awaka buli omu bera ne ngano nga buli jonzi ze ne mikwano gyange zino Helen Nakalema Florence Yiga lwaki mugatta ko manyaga mwe amalage mugatta ko agembaga Nakula ze computer yemba. Katuveyo. Bantu uri bantu no repete mpeta yambo lapo. Na ye topic ya forwa lero esiba edda kumpi buli olukedde kubanga fe tutambulira kumwe abalabi baffe kyemba mutusabye emikwano simanyi lwaki nadala mmwe abalabi baffe abakyala mwagala nnyo tuogere ku mikwano ndoze mikwano gino ginengereje gibasobyamu na ye emikwano olwalero twagala tutunulire tulabe Ani abera omusobya mu nsonga eno omukwano nga guzze ne gukulopera omukwano nga guzze ne gwagala okuwabula ate naawe nga gwe bw'otandika okutwalira mikwano gyo biki ebifa mu relationship yammwe Helen emikwano nzera bulijjo nja kukugamba nze my saying is gwe ekintu bwe kiba kikulemye okukuuma gwe nannyini waakyo ani gw'osuubira okikuumira that means buli ky'ofulumya beera redio okibulire wantu walawona nze sina wenenyeza mikwano n'omulundi n'ogu wabula it is up to go omuntu alina ensonga yo oju handlings otya nze nga mukwano gwo bondeetera ensonga yo ng'owulya gwe kuzitoweredde of course ojja kuba seeking my attention era nja kuwa ekirowoozo kyange okitegeera kati gwe bw'onoddayo n'okinyumiza oba ani gwe kikwatako ba it is not my problem it is your problem good nange ninganga Helen Nyigira nnyo nataka kusaidia abami osonyo anko yodi. Yes. Ngira kutandikira kusaidia abami. Mm-hmm. Nyigira nnyo abami. Nenya byomanyi towairiza. Nenya byomanyi and with experience. Yes. Nyigira nnyo abami. Abanenya emikwano gy'abakazi baabwe nti be babononedde abakazi. Mikyamu. Kati nsoka ne mnenya omwami olwa negligence ye. Mm. Lwaki oleka mukyala wo afune afune comfort oba sanywe elisemba yo mu mikwano je okiraba obedde rudda wagwe mukyalo wagendera mu bakwano gwa je wa Florence abereyo agambe munange anti omwami taliyo jukira mwe mu baba abiyungu omwami agira atelisho kirabye nyo kubami abebiyungu kwati time bwe banga siya Helen kati Helen abera left alone Nali okajje wa Florence afune company na mugende autu mukole bichi kati gwe bera wo mukyala wo muwe all the best tajja genda wa Helen ku seeking you know chatafunye wu comfort na ye nacho echeuno kujukira kiri nti abakyala tebeta kulagirwa mwe muri wokola ngambo you thrive on backbiting obukukuru nigina bibina byachayi ebintu ntowe bityo kankule gwe ejoloza nje tukolere ngamba atuli mu jetufunya amagezi agatuzimba okimenyeza okubanga simanyi kufumba dine gwanga singali linga lyatu kadobanga mu Indonesia first world country okimenyeza okuba simanyi kufumba oba simanyi kubuda buda mwami ate Helen nampa bula ngaza waka nakulaga oba mungozi tijita kana kujja waka nebe kaba kasimu nebe ngende ate kankule omuchala ali confined in one home Era nga baganda balugira nti atanayitaayita. Yatenda nyina okufumba. Bwamala okutuuka kewa Helen nga, kino bakikola bwe bati. It's not always nti tuba mu lugambo, oba tuba mu backbiting, or whatever you call it. Nanti kakati. Tuwa nomu tufuna yebi ya magezi eri wa Helen. Nola baba ye, nze nina my sister. Ategeka. He? Ategeka muyonjo. Eranze nga babuli wengenda yombayo kenjiga. Mm-hmm. Kati ukuja kunga bachala out there. Boba baba nonya bunonya ngambo. Ne tuberenga bwe tugende wa mukwano gwaffe tufune ebintu ebituzimba so singa mbunga akoyo diwe tewali na ngambo abasajja bano balaba abasajja baagala nnyo okubeera bawiina omanyi abasajja ekibatuyisa mikono gyaffe nti ba ngambo omusajja abeera ne mukyala we nga yayina engeji ya musettingamu n'amuteeka wali ng'amanye nti bwe mulemba kino talina wajja kwebuza lwaki omubuusa kakati
Ruachi ba bache awami kwa noja fe. Kubatu wa wabula. Moja babu usa. Yes. Ochitegera. Kati ojamu ni mzaheza. Mwami nga yanga mbasikola. Kumbo ono ya aina setting me ya mute. Ya ina ya mute. Omusi birao. Kati emi kwa noja jamu wabula. Temuagala baba wabuli ya bakazi. Oloko mwa bakazi mwa bafula property. Njarana kukunja. Mwecho njarana kukusekerira kubanga. Bojano roza antino. Tulina akatiba kamu. Akatambuza amaka. Buli omu ngabo yakopye wali bwaina okutambuza wano nagono gatambulye kugundi yemweringa sumbusa no lwacho omubusa kumulamu ogwange gwe mutwalidde mu ne concept ekole wange concept ekole wange takola uwo nekamara mubulira kati lwachi mamuwa bula kitegeza tachifunide mu mirembe ostega ezogalachi bwabaina emirembe tatje chinyumya kujja kungamanti chimazeke emirembe era bintu ever we like advice yaba seeking a mikwano jabwe nge chintu chibazi chibaitiride ko chibazitoye ko ati nawe tusa kulinda kulaba munonga hatinga bisabulo munyumia yaba hatinga no muleka just like that it was still obaya gano muje mu mbere kati Helen izo mikwano kwango omu nalaba ya tulambuza nga kisenge yaine nyumba nga gabo gamati ko komya maso ngeri kone upstairs naye kati rumutu batuli mu bedroom yenga ya jibali zezi to bedrooms abakola ezibamu ne kind of a sitting room mm. Bwe sano kuba naye nakende kulaba nga ndabe chiti wali mu corner of her bedroom nemubuza ndi chine chiti chikolachi mba mami wange achia kumisa kugoba babi kwanza ii ababi msachi fako ne let me tell you at the end of it all chazulibwa mkwano wange passed on unfortunately chazulibwa ngomu gogo yali agukoze sogo mukubisa ego wakubisa mchara chegeza yali nemba chi kati I wish she told me ndibali bagumukubisa nze nakalacha kange waito mtute ne rwachi yali achasigaddewo kinebuza nafa bachara tukumu omaiti ne kuba ekyuka omchara bulijjo asirikira ebintu bi eranzo omchara aliyo sicha kugamanti bulichaita mu makaga achogere ochitegeza ko ya chisirikira ransonga ngalaba achasigaliza nga ngatena bwachinyonyola bantu bwana achinyonyola bantu manchi binyo abantu abasinga bachara na abasajja tuvumaganya nnyo abagalo aba Florence nze Florence bulona janka abe busanga abe bizibu omwami amwami senabu yakola china kola china oja kuchawo omwami oli ochitegera that is why sina ninabye nesiga atolu sinkubuli yacho yagalo okumanya obo kulira what you're going through in your marriage chiyamba ko kunsi ochimenti abachara banji batufude ko lwako baba silika nanti ngobulirani this friend of mine no this friend of mine twamanya ndi bali bamukuba ngagoba kubali ne biwundo batalina waruwe yali ne biwundo kuba another friend of ours ya gama nti olaba kasweta kwata deko abadde ina bruises all ngatayagala ze exposing kati nafa abachala tuwagala nnyo okulaga nti we are happy keeping up appearances which is not good yes kati gweno bango nyigirizwa paka kufa of course kati wali amanya we can't tell when Checha we shall papa. Die no when we shall die kwa manya nti njya kufa enjoli ya joko kuba honziruka yo ne abana bagala obufumbo so Helen olumu cheta go kuogerako anti katika olumu na echi sinzira bomba mugenda kuogera ogenda kubulira ani friends yensonga rwachi edda nazikuno twabanga ne institution ya kojja ne yasenga ensonga zabandu badde mutwalira senga muzikutte muzitutte mikwano jamwe musade ku social media musade ku mama tendo the chest Mama Tendo smile the wild Mama Tendo the honey emiyajo nanga jiri oku chengeza ko bategeza chiri nti musengeke ensonga kijobulire mikwano kwa buli lota amanye ani goyinza kweyabiza ebisere ebisinga nono enyini gwobulira gofula nti mikwano go yajogenda akwogereko sina chindi akuliemo olukwe nzano olaba mze mbanga omwoyo gwa ngamya nti mugambe mukwano gwange kino bwe nchikugamba I don't care ne wenchulire wala kwa mama nyinshi kugambye ochitegera ninalo lifu jamfu nanga nchikugambe songa ate sibuli chimuntu njya chogera ochitegera obera ochogera obera oyagala chi spreading oba ochimenti oli mtu bulire mikwano nga twagala that's why we choose friends kwejjako That's why no I'm just asking. That's why we choose friends. Ndi gwe kugwa wandi agadde nti ekintu kyobulide mikwano jo kigenenga kiralasa oba oyagala kisigala oba oba oyagala kikirala bakirala ero ononya ye mukwano atuliza Florence lache na government ekintu nze that is my policy by then chogenanga that is me ekintu wemba nti shuli anga tya mamunze nchesi galiza it is only when mampuli anga chinso ede nechi tayira manya nti nja chulile wantu wala ona cause I know no ligwe nchigambe muntu nganze ochitegera Helen. So that is it tuina kuwainge mtu yotu kogela. Wechitukira kuzimbirira kumutima nechagalo kuwabika.
Oulide. Gorozo no muntu gwochi gamba. Anachitegera ku level yemu oba musaliyeri munga gwe boba dochulira. Era chenku bwe mbasi jachi mugamba. Kakati lwachi otandika nokuchimugamba. Exactly oli mu point yangi. Mbasi jachi mugamba. Tuyamba abalabi ba. Yes, era mbasi jachi mugamba. Chintu cho uli yango yaga chesigaliza. Ngati wandi yagade chibulira wantu wala. Mugenda kuchawensi mujimaleyo. Ogenda kushawa mikwano jeje kugasa ranso nganzani na mikwano jange jimu nga wamugambe chito jachi sange wala na nesi jamu nyigira kubata ina wamberera wowe mwetagira soka tuwe nagenda kushino mikwano kwa ngamugambe chito tunanjogera kwa and I lose her, I'm losing gold at a certain point just because of something small chenenye neza kwa nganza hele ni kubanza nina che yogerera nga goldi ya kufamu ochimaitu walwene mikwano jino aja katuga let me say muli ya mikwano abe mikwano baba satu bana walua bandu wa ina mpisa Mm-hmm. Ajena gamba Helen ngambie ko gweka aba kulimba gweka toyogera nobandi tubuto asobola ochegera kakati kweno chesigaliza atera gamba tubaka kati atogenda okulira nga nalo mbala kwachigamba kwachigamba ajena gamba ati yakamba konzenze kana toyogera bane we have that weakness the yebanafi owolugambo ani amusasula simanyi kati no gamba Tuli chichi, eh? Tukatira kuba kaka kasako kaba chale jo. You have it in my chale. Nyambie ko hele. Katinze kamba bileke chama. Abami ebisere bisinga tuina che tuita sack of trust. Mikwano jaffe ejo munda. Era bisere bisinga singa naveri ne ngamba Simon Kagwanjara for instance. Ndo my Simon chichi ne chiriwo. Florence butwade to the what? Aina kantu ke yangambi kanne askategedde bulungi but anyway webikoma era bwosanga omwami yenna lokopya atambuza olugambo yogoba temulinsa webikoma sagala mwe wanenga abasajja still oja chimugamba bwato achira woze machiro ngaira wochi musulida ada kulumbe aiza no nemchalo ne wabaga anyumiza just muchala we era chibachi tawo de anyumize bawo nyumya koyo mukwano gogogamba yakantu ako era ne Obanga gwaeje ko badeno jimuka sukire. Era namukwano kwange Veronica manyogamba. Nzaone ine na stresses mara saka abantu baje kungamba mne chino chama. Tobi ipa kwana nge ne ebinta wanya binji. Mukwano kwa Veronica mukazi musajja. Eh, che chibuzo chega bize kubulira basa. Ana chemba den kugamba. Era cho chogambe mukwano gonjala. Ne kusigalanga achifumitiza mne chi jamu story achigambe ko kumuchala omanyino gundi yangambe kwati ne kwati. So chijatani ko kutamba. Bwe chigamba Patrick oloza na chitambuza oba wiki. Buli omanchi tambuza mungeri atasibuli achitambuza. Nti achitambuza mbuchamu. Ochitegera. Olumu na yaba ya gala kuwa ansa. Nga ino mlagwe yesi gabwachi. Mungu midiza kama ansa ajikomi yeo. Amwebu zisa kaiza na buta ugera dinye. Omanyabu zibuwa kutambuza. Hele na ichigambu kwa chimpande. Hati atenze buwe nchituari wala. Teka chiba chitani so kunjia uwe. Ogata musuku. Uwebi indu. Je chisembe na wali. Nga chiri kone icing sugar. Exactly. Nga chiri ready to be eaten. Kati by the time it comes back to you, ngati wa sose kubuli yako flu. Ola abo nchawa. Mwachini. Tia flu na mugambi yako pacho. Nene, bane, tufube, I think we should choose friends. Bane, tuwagina nabo. Yes. What? And Kevin, when? Kevin namigisha ku Facebook. Weyabuzi ze chibuzi chiranga ya galobu yambi. Ya yagado kumanya. Ah, ni mchamu. Mu situation yenu. Nzendo oze mikwano je michamu. Why? Olibu avaze na confidinga in. Naja na kwesiga. Olide. Na kubulia in confidence. Ruacho gendo urala asa. Nebobo no urala asa. Ruacho bulida buli mtu. Chengeza kwa gama ti mikwano sije michamu. Chitandikira kugwe. Gwenyini kwa fulumiza bigambo vyo. Gota andi kwa kubwa mchamu. Relief. Mwino kwa managing bigambo yes, vyo. Before you tell me about what is happening in your home. Unless you tell me, I'll never know. Abachala bano bulwafuka chinanjo chanchi mize naba unavuga boti kwe kuvamu ne faces zino kuzimba obumonde nabijja once in a while I know releasinga anti wa releasinga kati echitetuganye neronda echitetuganye oyino ku releasinga na yemanya in case it comes back to you tonyi gira muntu kubagwa fulumye byama cho yes go wa fulumye byama byo ngati wali abikusabye Tony gira Florence kubagu singa to ngambye ntinze mwe musulanja lo baba kubitse chigo chiri titujja kutegera exactly ogomugo kujja kubagwa mwe na mwami wo akutula bibyo kakati yandigambyani wa Luganda oba mikwano mukwano ani nabo Luganda babitambe neda yudi bagambe nechengeza ko kugamanti singa chikopchi bachikomyewo
ngachiri multiplied. Oba ngachiri ngachiri kizimburukuse. Kisajuse. Tonyiga. Learn how to deal with it. Awe no kunyiga. Learn how to handle your kati ataba mbadana busungu. Naba mutayagala kudambogana na Helen. Nga muwala no kamara. I know muwala na kubanga. Ya breaking that trust. Jaba ya mutademo. Wagula abatu laba kati zaka manyimize your story. Waluwa mchala ya inanga issues ni momakage ni bawe vino kati so she came out to her friends naba nga binyumiza mikuano je mana yo mami itali wo mami amboja boja chino maze miaka yete tegura ochitaka naku bambi netulaba nga alimu pain ochitaka na wapa uli yobu kula nga mkuano kwa alimu pain no mtani kwa mwa advice soko deyo dayo maybe it will work out chiganye naba lagi ya daranti taicha inache asuya chikolapsing de dachi wendeo ochitaka so at one point omula na mkamba hey wapa ya gara gena kare kende bwedu wapa uli yanga cheshina kuwachi emirembe ochitaka kumbe abantu bano they are working upon their marriage but dinga na baterere biterere waka kati ya wote communication never cut ngata tuchauri ya chimufango baterede ochitegera abone mabanyiza kakati bamala okutegera ndo baba ebivayeri ndo za mukunyumya ebiliyeri omwami ya nyigira mikwano java jo mchala jo najo najinyigira ji wana even up to date kati ya wali abo mucha omaya ko kansesiza friends ani abo mucha ono nyini kuleta bigambo omukazi yenyini yabo mucha kubanga mikwano jo jiku advising anga jikulumirirwa which means ochitegeye emikwano je michamu iranchi damu lwansonga owulide tandiko okufumitirize rotegere nti bana abantu naddala bali mukwano ogwakabye nnyo okusowagana kubamu once in a while nakubiri nakulumusa wabusawa nachi owulide mpuliriza owulide bibamu lwaki wetete gulo kutuka kwecho ngo manyinti bwe bana baba tedde wali eri kusawa yo eba ya meka musanvu munana awo bwe besawe tuse lwaki goloza ntabi mugambe anti tumusajja guyidi nagambe dda basajja mujja kunyigira emikono neze njja kunyigira ono kabifurumya gwe bwo bawuliranga byali nga te wayagala banno babiku resolving ile usirika there are so many ways nzewe mbani ne chinyiga nga mpira saa choga nenga jafu na relief I'll call my friends go out sit down tunyumye tusinike binyo tukole yes nzira ye kanga mfunye relief bali o kebete tegule abo mukwano nabo babanga ba Uganda babanga bita ndiwe bikona nga tebyatika oranje so lewa yo ye bolabanga a communicating anyo tali wano omanya sibirunji bitabuse bitabuse naye bwe baba tupa tomuuliza bachiri niyo atikati yanyiza bwati amanyino kubanga nokaba nange ababa pima rwaka abatoteka ye chicho nzenkubulide kibaye tufu kati atetsigo konyiza ndi gwabale akuleko cha mloza koti bambi yababa debitia pa kanatoge nokula okunda bomo kubira after 2 days akaba twatere ye chirara gwegoro woza anti nono gwobulira yakwagalize nnyo oza buli mungu obulira boti yakwagalize nnyo kakati kangulire kati bwoba wajja nombulira ebizibu byo ne nkubera on and advised you then what dare inze wamwe ne bawo ne tufuka ababi nze nje kutereka kubanga ebirala bijja kubawo jja kunonya gwobigamba this time round tokulaba ngatali yimo lwacho zunga Ori haje bintu ati nze ngera wena bagambe banaye buli royo gere bintu bikwatagana makago obo chaya mikwano jo lyo muntu it is not good ogendo kulaba ngata chaba wachiti we bale nyo waluwo mkwano gwange yegwe manyi yagamba no gamba musimanyi mbuba kwano ko kamaso eh mubate gakasa abasajja kamaso namubuza sebo twakakutega emirundi emeka chenna kugambye nti mikwano je michamu abami abafeli bagambye konti twabatenga gubanga you running away from responsibility bobote za kamasu wetaka kukuba chipande billboard namugamba nti you gentleman if you're running away from responsibilities you don't want to look after your woman ngali lubuto ebyo bibyo that is your problem deal with it faba fete beisanga go to tuteka mugundi fena mutulubali eri mumutu gugu bwawo go bakuteka kamaso we don't know chibujibata isaza nabami abami ngo bawabudde ebisere bisinga kirinti omwami yenna ajana alemererwa makage naroza anti anadukira mikwano
jimu wabule jisoro muta ambuliza waka omuchara njamu gatako kubanga mwechaba tondirwa na ye omwami yenali week okutuka kwecho yete tegule mikwano echo chichamu kubanga mikwano jijia kwabia for the most part jino kuwebula terera mulaini ataba mibi watuka nkubule ko anko yodi abambi bweba tyo bweba angabali mulavu no omuchara we. You'll never hear from him. Ah. Neka batande baba beside you kebo ebiti. Oranja kubira Florence, akubira Helen. Agene ni wa Helen jatamanyi. Agenze kulupa mchala. Neye ate akakantu ndozendo za chibera temporary. Neye. Chibera chigenda kugwa. Ayo si making ya bami. Abami, they are not meant to kubanga bo ogira yogira ebintu. Abatono nyo era musajja yogira yogira ebyomaka. Abamo olukazi kazi. Abasinga abasiye chichita magamba nti abasajja at one point mbawolereza. Yes. Abasajja they cover up for us so many times. Batuganyo kwata mungalo. Batuganyo kwata. Helen. Kale oba haba. Eh? Tebaliyo. Anti gwe beba tunenyo beba sajibe bisajja sajja babakula chikazi kazi. Kusitonga ko wano. Ne abasajja abona ba they cover up basirika. Omchara omchara namisa mu. Abami basirikire ebintu na sirika bwati ne yekuniza. Nga yamba kumuchara. Aba chala mulekira ukuchunya abami. Kuba nensonga tebazogera. Kuba chimanyi burwana azogera. Boba waitirira. Aba inaba asenda aba jyo kujja. Boba nensonga ziganya okugatta era amanya nti nno ajja kuba webuse. No Rachel. Katugendeko mbulango tukomeyo kubanga topic eno. Echali hot. Yes.